Mtia abalunji abampuliriza mwe balikwe kumira ku the buzz Uganda nyongera kubagamba nti mukulike obukedde muje balekoje muto sako engalo encha eyonaku olalero ye right General Muhoozi commander land forces against maso nokulabikanga na tera agenda ekigali okusisinkana omukulu Paul Kagame president wa Rwanda chadachi tera ekibinja kine kyagenda kufugaza edi F bwebe cho chageze mumaso ne chita abantu abalala 10 na 16 atende rescuing abana 12 ebyo nango chabitadde maso yate General Muhoozi era yavuddeyo nayogera ku nsonga oba kubutakwatagana obuli wakati wa Russia ne Ukraine ebyo nebirala byobosubira mawulire gaffe gano agencha eyo lunaku olwale nensoko kwebaza ne nkugamba nti webale nnyo kwe kumira ku the bus Uganda tujja kuba na tera tukuwa ebirungi jitosanye kulabikanga na te ogenda maso ate otwabulire bwekityo na te right General Muhoozi wa commander wa land forces bwatyo yesa mudene kulunako orakazo bwatyo nagenda asobola kulabikanga na te agenda maso nokusinkana omukulu Paul Kagame president wa Rwanda mubwangu ddala bwatyo nga maze okumitinga yavayo nategeza nti munako ezidaka omumaso ajja kuba na te yesa mudene asobola kulabikanga na tera agenda ebabeko ensonga zebogera mukulabikanga na tera abaddamu okwatagana batesane bagamba nti gatuna boda oluvanyuma lw'okulabikanti emaze emyaka esatu nga tegulwawo bagenda kulabikanga na te baddamu okujigula wenjogerya kati bwe batyo mu kusinkana kwabwe okwa Muhoozi ne Kagame Paul Kagame bwe batyo bagenze maso ne babako bye bakola nyongera okukakasa atera okugamba ntino right General Muhoozi bwatyo yagala kulabikanga enkolagana ebadde teriwo wakati wa Rwanda ne Uganda edawo mu bwangu ddala ajja kuba na tera agenda babeko ensonga entala ez'enjawulo gye kwasaganya nyongera kugamba ate okukagasa nti yate UPDF yagenze maso neta ekibinja cha ADF rebels abantu nga 16 bagenze maso watu ni batibwawo mu bwangu dzala awo mu busunga muno bili boda ate ne bagenda maso ne barescuing oba ne banula abana 12 abali balabisenga na tera batwaliddwa ebingo bitadde ku mabali yate Muhoozi yagenze maso nategeza nti Russia ne Ukraine bajja kuba na tera be sortinga ensonga zaiba jya kuba bazisotinga babaleke ensonga eziri wakati wabwe eza Donetsk ne Luhansk okulabikanga territory zino bazirwanira ye Muhoozi yavudde nategeza na gamba nedda ne wankubadde nga Germany Poland Canada ne Britain Vegas basobola okulabikanga na tera bawagula Ukraine ne yagambye nti Russia ne Ukraine bali kimo bajja kulabikanga na tera batesa na yate abatali bansi ndala oba ansi ezebweru bayite banani white supporters bo bawagira Russia okulabikanga na tera egenda kuddamu edde engulu naye ate ye Muhoozi yagambye nedda ni wankubadde ebyo byonna nga biri we bityo bo bajja kuvayo basobola okulabikanga na te ensonga zaabwe bazikwasaganya bulungi kubanga munaye obwo buntu butono atera bubaawo bajja kuba na te batula ku meeza basobola okulabikanga bafuna engeri gye bakwasaganyamu ensonga zaabwe zino njja kuba nkwongera mawulire gano genyinyini otegere ebikulu munda ddala ngende masonga mbe kunyonyola kyajja kitya byabawo bitya wano wenyini ku the buzz Uganda sanyi kuvawo kama loso kukunywa kutwendo twamazi kanzi jeto vawo.